Kampala nge kalubye kibuganga kikalubye kibugo okiyiya bakuyiiya mbaddeyo leero nga tuli mu kyawandiisa emisango naye obanguyite musango obanguyite ntya era mwabali eyo ne mugula amataka ne mugula ennyumba zi rentals biki looza kano kapya nange mbadde sikamanyi bulungi ne engeri gye bakazannyamu eri bweti nti bakeera ku makya oli n'azimba obuyumba bwe n'abuteeka ku katale ennyumba zakupangisa nga bw'omanyi nti fena fena tubeera eyo ng'oyagala okole ki ofune ng'oggye ssente si abantu abasinga baplaninga kuzimba zi rentals okuŋŋaanyeemu ez'omwezi so gye mbadde mukwano gwange banga si ddene nnyo akeera ku maki agula bamubalira ddiiru awo obuyumba bwebaali baya batunda awo enansana buzigo obutaano gaya butunda miliyoni 9 mutadde ku nninga ndi ku kizibu njagala ssente obuno obuyumba buli butaano buli mwezi mbujjamu yabugamba yali abugamba eka 2.5 buli kamu so nga buli mwezi buleeta miliyoni 1.25 so ng'alaba nti bwabugula ku miliyoni 9 abamanyi nti buli mwezi agenda kujjayo 2.5 weba bujjudde abapangisa nti nga ddiiro agibaze bulungi ng'era bw'obimanyi ebyaffe ebya real estate nti ennyumba ogibala nti bwe mbanjiguze ssente bwe ziti ze ssente ziba at least kitwala emyaka nga 10 okugiggyayo so nga bw'aba abaze ng'amanyi nti buli mwezi wabajjayo 2.5 abamanyi nti omwaka alinga mu bukadde bumeka bukadde 14 awo 15 awo atugambe 14 omwaka so ng'abala nti emyaka 10 ali mu kadde nga 14 so nga aba akoze ki aba sente zivuddeyo bulungi atedde ataddemu 9 mwaka 10 abajja mu 14 aba aguze layisi mu kusinziira bw'obalira ddala ne n'okuteekamu endowooza nti sente zijja kweyongera mu myaka 10 abadde bawa 2.5 bagende ku 3 kummeka naye abantu bwe bakazannyira mu Kampala kati nti omutunzi afuna era kuno okufeera kwennyini afuna abantu be n'abateeka mu buyumba bwe butyo abapangisa era bw'ojja okubuuza bakulaba bakugamba nti tusasula 2.5 ng'era mu kulaba bakulaga ne risiiti za mmeka za 2.5 so kati gwe gw'ogula omanyi ntandikirawo buli mwezi ngenda kugyamu obukadde bwange ssente ezo kumbe ebyona byonna byakujingirira kati tuli wano myezi 6 yagula obuntu abapangisa bonna be yasangamu baweddemu abajja teri asobola kumuwa 2.5 mu buyumba bwe bweddabo nga bw'obumanyi kisenge ddiiro n'ekisenge akafumbiro kali bweru eyo munansana munda kati bonna abaleeta ssente ekinene nnyo bamuwa 15.2 nga kyali abaze tekikyamukolera so bw'obuzibu obuliwo kati nti bali bonna abaalimu abaali bagamba nti ennyumba za 2.5 nga balaga ne risiiti byonna byonna byali bijingirire kati ali awo yateekamu ssente kati naye anoonya zigza ku katale ne kati yasasira 9 kirungi nti ettaka n'obuyumba bikyaliwo naye nga valyu gyali asuubira okufunamu kwobwa obudde si y'erimu kati
si yeri mukati ali asubira nti ngenda kujja mu kamwa 2 mwe 5 buli mwezi kati ajjamu ekinene nnyo mitwalo nga 7 mwe 5 mitwalo 7 mwe 5 kitegeeza kijja mutwali emyaka emirala nga 15 okujjamu ki 15 okujjamu sente ziyateekamu so nakampala bannange abagezaako okuyiiya ekyo mwino kyegendereza olina okukola surveyo bulungi ogyetegereze omanye nti ennyumba mwezi kyezi ezifaanagana mu bikitundu kyogulamu ndisikeesi awo nti zireeta ssente ezo ze bakugambye naye nze ndaba oba bubeera bufere yes olyaku oba oguze woguze kuguni nti oteekamu zino olwedde ziri active mulimu abapangisa naye ng'oli akulaga ate kyojjamu kyekino so bw'ogenda ku ground n'osanga nti ate sente entuufu si zezo tetikubaza bulungi so byebyo mbadde mmanyi ako kapya mu byaffe tulina okukola ki ogenda maaso nga nga tuyiga kyekigenda maaso sekyo ekiriwo kyekyetaagisibwa n'okubeera abeesimbu nga tukola ebintu bino ebimu kubanga oli kati gwe yafuna ssente bamubuuza agamba nti nze abakozi abaalimu baali basasula bwe bati bwe bati nga ne evidensi girina so nga tewali nnyo ngeri yate gy'omuteeka ku kisenge so biri awo bwe bityo simanyi magezi ki ge muvaamu abantu mu ngeri efaanako bweti naye ndowooza kiri eri gwe abaagula kati kuteekamu kunoonyereza kusingawo kulaba kyebaŋŋamba kyekituufu kubanga oli ajja kulaga risiiti bbuuku abapangisa zezo ssente z'abajjako naye nga risiiti bbuuku akulaga carbon copy oba ntuufu oba si ntuufu jjukira baba bakolagana bonna bonna n'abo bonna abalimu so tomanya ki kituufu tomanya ki kikyamu era bali olubeeramu ne bazannya akakodyo kaabwe ennyumba nga bagikulekera nga nkalungo dda mu kunoonya abagigendamu abakuwa ssente ezo z'ogiguliddeko mu ndowooza bw'etyo so byebyo si byangu buli lunaku wabaawo ekyokuyiga nendoza kyekyo tujjemu ebyo byebyo ndi wano ku Garden City akafo nga bwe mukamanyi naye nga kyekyo kyembadde njagala okubalaga okubategeeza kale tunaddamu ebirala sibe bulungi mweraba mutegeeze abo mumanyi waliwo abali eyo aweereza na ssente tatuuse ku ground ekintu ekyo kibaawo ate oli n'omugulira ennyumba ali bweru n'onaagamba nawe byene ennyumba eino ku mukutu ku facebook ku tiktok bagiranga ya bukadde 75 z'abapangisa oli aŋŋambye genda ozirabe n'ogenda nga kituufu abapangisa mwe bali nga basoba n'okugamba nti zezino ssente zetusasula naye olugifuna ng'ate oli togenda munyumiza nti ate abantu tebakkereza ki tebasasula tebampa ssente bali bavuddemu muzeemu abalala mulimu ebintu ebitategeerekeka kwegamba so kyo kibaita okwetaaga omuntu okukola due diligence olabe nga okebera kiki ekituufu kyofuna kale musibe bulungi mweraba.